jeri Yesu temulwawo kula namane mama fina kweyombya yombya kututamye mulokoke mangu mwembi muli no musango era kati tubakoye tujja kwevamo tubalumbe tubakube migo. Kale tubaniriza mu kitambiro ekitukuvu ekya leero ekijjudde kasukaali akanoza obulungi kati mu abafuna abalamu abatata mayembe na misambu angaffe namwe abakyatambula naye nga mwafa kamba kwase Ssaabazonto ansinga obusiru n'obugwagwa ayina edduwa empitirivu ennyo okuva Sheeka Umaru nate abitebye kontadde mu Sheeka Umaru onkoze ekigambo kyesinza kunnyonnyola kyokka nga Bizonto njagala okubakowoola nti Bizonto Ssaabazonto musekerere ku maama Fiina okusekerera ku maama Fiina ne kulannama asekererwe kiki ekibasesezza mmwe nga Bizonto be bakazi abandi badde babuulira Chosen Beki obutayomba ate bo okuyombayomba ng'obukoko weewaawo bombi batuswaza buswaza ono ali mu kuwasa ono yeerigomba na pengepenge ono ali mu kuzaalazaala oli ali ku kabeke ga famire alemeddwa okuzza ku Fiina maama Fiina ali mu kulimba emyaka kulannama ali mu kwennyika mu gakebe ga bizigo ono n'omu talina amubuulirira naye oli lwaki aligaweesa tamubuulirira tubaveeko tebatusindikira amayembe bo nga tebageesindikira yes kale naye munoonya mawulire naye bye mutuyombera bitutama kyokka Mukama Katonda tolifeya Ahirini Ntale ne Winnie Nwagi tebalina basajja kyokka Grace Kani alina luseregende luvaawa era lukomawa lwava ku Giovanni Luzinda Kitonsa kati Henry Mwanje n'abangi be tutamanyaawo ndowooza mulungi nnyo okusinga Bayirini Ntale nedda ssebo ekyama twakizudde awo olwatuuka edduwaaya gijja wa Sheeka Umaru ne tugamba nti Sheeka Umaru omutume tuyambe Sheeka Umaru omutume olina ejje ejje lya Bizonto olina ejje we litakuba taliyo olina ejje liwaabula eggwanga olina ejje lye lisomesa eggwanga olina ejje ne bw'oba w'amaanyi olina ejje terikutya ly'amaanyi Bizonto Ssaabazonto nga mutandise na nnyimba za kutiisatiisa kubanga tugenda kwambalagana na mutujju kiki ekibatiisa omutujju omutujju endabika etiisa omutujju yaliwa yono gwe baavuma okufaanana enkima omutujju abadde ki omuziki gulinga ogutabusa atandise kuyomba omutujju ayombye naani talina wanyweredde bonna abatagalamu olutalo lukulidde nno ddala ate nga lukyalanda naye kati kambuuze Zuena olunaki mu bino leka kufaanana bbaawo tuleka olabirira abaana obadde mukyala wa mpisa nga weebeerera mu keekizo oli mukyala mulungi kiki ekikuyombya n'atanaaba kale nno mu kitambiro wakati tulina ebibuuzo bye twebuuza mu lutalo luno olulabika nga lukutte wansi ne waggulu ekibuuzo ekisooka nti oluyimba olubayombya lwatutawulira lulungi nnyo Zuena maama w'abaana wafuuka ddi omwogezi wa bbaawo kati ate gulavite otandika otya okuyomba n'omukazi kambuuze Bebe kulu lwaki otuulira vidiyo kale tewagituulidde naye wayamba ani ekibuuzo ekyokubiri ani yali nannyini luyimba kyokka engeri gye luli lubi lulabika lwa gulavite kati mmwe Bizonto wangi Ssaabazonto mumusaba ki akibakolere kati kukomera abantu bano kale mubuuze n'eddoboozi ery'omwanguka era mukowoole mwafuese omuwawaabirwa kyekyo ddala ffe tuze n'abawawaabirwa ng'asookedde ddala Bebe kulu n'amaka ge Bakomererwe famire ennamba yeegasse eyomba n'obwana obuto obutayinaobwatuuse ki ekibayombya Bebe kulu omusajja ate mulina ssente Bakomererwe oli muntu mukulu oli mwana minisita buli kiseera naye oli muntu mukulu naawe okimanyi tewandiyombyombye na bwana Bakomererwe Zuena watandise ddi okulwanirako ewaka bulijjo tukumanyi ng'omukyala abeera waka ne bakuwaana buwanyi ti omulimu gwange ogwokubiri gwakubeera bba wa Zuena lwaki togumira ekyo naawe Bakomererwe kati bane katubawule tutya twawule obwana nammwe abantu abakulu muli myaka 45 muyomba n'abaana ki ekibayombya n'obwana obuto Bakomererwe ye bw'oba osala ebimemeya ne mukyala wo n'atakugambako kati ffe tukwawulire omusajja omukulu oli mu bimemeya osala okala kati omutwe ogumazeewo Bakomererwe adibulaka yatubuulira wano
tukulaba weekaza naye mu mpale mane fresh kid kizo kwa kyekikulemesa okubeera ng'oyogera ebintu ebitegeezekeka Bakomererwe babbi byagaana Bobbi yakulema vulu n'akuwangula kati kyalina kyakkola otandise kuyomba n'abagravite Bakomererwe ofuuse Sezaala kuba mutabani Kendrick akuze n'abawala abasukka ne bataano baakwana bawulire batandi Sezaala ayomba ali mu kuyombayomba n'abagravite Bakomererwe Bebe wandirwanya ebibyo n'otayingizaamu mukazi wo omukazi abadde wa kitiibwa abeereye ewaka agumire tomuteeka mu bintu bino Bakomererwe kakati munne otusiba kagayimba babula baba kagayimba tetuguma mu munaana kamu ke kakwatayo n'obwo Bakomererwe ate mwe bagravite ne Saha mweyita ki ku bantu abakulu okutandika obbayomberanga buli kiseera ne mweyambyambye bitategerekeka Bakomererwe n'obusungu bunzita buli lwentunulira gravite nga yeesimbye ku TV ali ku muntu akalakata omusajja omukulu myaka 5 kimazeemu toteranga kitawo n'ennyo Bakomererwe bagamba temunaaba sife tubyogere bagamba gravite temunaaba bemba temunaaba mweddeko ensi ebaleka Bakomererwe munange mukwana okufa mutemwenze neyano mukwana kati mu mbeera zammwe naffe tukwana ekyo sikiremerako Bakomererwe mu byonna bye mulabye kukola ku luyombo lwakayimba akamu atakabi obwenkaniddawo mulimba nammwe Bakomererwe ekiyimba kyekibi kyekibayombya kati fe tukkiriza kukinti temugudde bugudde ate oli wantonda akuze mumuleke Bakomererwe gravite ne Saha muteekeddwa okugenda mwetondere Bebe kulu omusajja mukulu ayigidde emyaka gy'entonda jabbalogera bwerere Bakomererwe mukomawo mugende newa Zuena mufukamire wansi mumwolezeko n'ebintu maama tuyambe katukuyambeko ne ku mirimu mwereyereko ku lujja muyambeko ne biyeta kuhomo Bakomererwe ate mwetonde tebasobola kwetonda wala Bebe kulu kyenkusaba bwe otandise okuyimba engeri gy'ofuuse Sezaala toddamu kujjamu saati ng'oli ku stage bakamwana bo oluusi babeera mu show gy'obeera bannango jabbalaga kabamba ggulu naye tugenda n'akatoka abakyala naye tugenda kwegayira wano oluyimba olukambwe ennyo nga batugamba wegenderese byokola kubanga ebintu ebyo bye weevuma olibaako wootuuka ng'osasula byonna ebyo bye weekoledde Bebe kulu olimba ekikuyombya naye ddala kye mweyombya Katonda abapima bwemba mmwe ebyennyombo mbantuuka ne mbivaako ese ne baleka bujja kukyanga atubeerabidde mweyombya Katonda abapima bwemba mmwe ebyennyombo mbantuuka ne mbivaako Bebe gw'olimba abaana abo olina obbayamba mweyombya Katonda abapima bwemba mmwe ebyennyombo mbantuuka ne mbivaako muve mu kulwana naddala mmwe baggulavite yi mweyombya Katonda abapima bwemba mmwe ebyennyombo mbantuuka ne mbivaako mwegendereze ebyokola kubanga ebyo bye weevuma olibaako wootuuka ng'osasula byonna ebyo bye weekoledde